Echiriwo twabadde kawempeyo nga Jasmine akuba emiziki kafu kabaita Vegas Chill. Jasmine ono anaki yatukubye performance entemu nalo kaima nga bwekulukunya wansi bwasitama bwawanika amagulu bwakola atya naaleka nga basajja ebbango baliwanise batya ebbango yabalesenga ebbango baliwanise mu bbanga bati buli omu nga ali ku bunkenke musajja olaba atambula akutamiriza tayagala kuyimirira That's what happened. This lady performance yachuka, yafuka rude nyo. Tacha lori ya Jasmine yajja nga imba buli omu same way yatabuka. Bwagenda kusajja okuba emiziki ajikubira ddala ndo twali ku bivule benjawulo ng'ekivulu kya Zinafest weekly fusabontere ku kivulu ekyo kya Zinafest kyetwaliko olabe performance yono omukyala. Wane chifu lechia chanaliko Samo yeyo. Ida, nga performance yenzi bunyo. Bamuzidi bamu nyigida ku stage. Ebera nasty nyo. You can't believe what you're seeing on stage, Very nasty performance. Chechimu checho chiyata de Kawempe, Close Angels. Na ebera nga performing amwe yembeda. So. That is the case with her. Naye bidobedabedo babibiri olwaki anti bagamba atunda yolesa ya mazao amangu. Juzi pia pa ntuja video natugamba nti ye tachaina nkolagana nani? Na Kenzo. Taina nkolagana Kenzo ya bidala ya music. Era omusajja wa Kenzo, omusajja wa Rema. Yambaleke de Rema ne gundi we. No, naba wano kalidi yawe. Nawe lidi ya tu kusaba vayo. Tulemiko wanga tukuogerako binobyo na. Otubulire nti munnange gwe ne Kenzo ya just friends tewali ki tewali byasompyo that is the case lira Jasmine Kamwenje nga performance ke akali very nasty yeah